Abaana baali beewunda. Gwe wali olabyeko akasunsu ka wansi awo? Gwe omwana yakubako tatu bwati nakolawo wali eri gwe ng'oleeta mbu omukuba kafaananyi kibiki ne kasooka kajja ne kajjako akalega ne bavalya okwatangako kwali nga kuwalwasa ng'ogeri mabegabega naye ng'obwana bujja ne bubayitamu awo bw'oba oyagala wayo olwasa n'okola ki n'okwatako. Aha, alina kyaliwe Zigi wa kimansulo. Zigi yalinanga awo kugeka ekimansulo kubanga olumu ng'ajja n'asalako awo ku Medi, naye nga ono Zigi yali wa karaoke ka bimansulo nga Medi ye muyimbi, naye nga tebali nti batambulira mu crew emu, aa, kuba oli wali yali wa kimansulo ng'oli kimansulo, kuba nzijukira nagendako ne kugekawo kyekimansulo kye nasooka okola ki ogendako awo ku bagiyitaani kugeka. Eh, yali awo ekimansulo kyali awo owa bakuli nga Zigi nsubira oba Zigi mwali yamumanyi omanyi nti waliwo n'obuyimba bwe natuuka nga ngamba nti wulira akayimba ka Zigi. Kati bakya ne bambuuza, "Eh, Zigi yafuse muyimbi?" Ne ngamba, "Ah, tomanyi nti buwala bwa Zigi obwo obuyimba bwe bugirako nga bwemansula." Kati nga akayimba kekakuba nti yabeerangayo n'obuyimba bw'omukwano awo obw'abakazi abo, simanyi baana ntungu, simanyi baani abo abayimba obuyimba bw'omukwano. Kati nga oli waabajja nga oba bali mu kuzina azina nga yeyambula nga akayimba kali kakola ki ak'omukwano wekakuba. Kati nga nze wekakuba oba ku lediyo ngamba, "Ha, wulira obuyimba bwa Zigi." Kati nubambuuza, "Eh, Zigi yafuuse muyimbi?" Ne ngamba, "Ah, buwala bwa Zigi obwo obuyimba kwe buzinira." Oba Zigi Kati yalagawa? yatandikanga saawa mmeka? Eyo kugeka yatandikanga 6 buli Sande, either yalinga Sande oba Saturday, kwebyo ebibiri. Ne Medi yagendangayo? Aa, Medi teyagendangako mu bimansulo. Ku Zigi yali Zigi lwakuba nti yali kyaliwe. Eh, naye nga ye yali Zigi Kati nga gwani ye. yakuinspiring ogendayo eyo wa Mu Zigi? bimansulo. Ate kati Zigi nali mumanyi. Kati ate olwedda era nga bangamba nga oli agamba, "Ha, mwana Zigi wuuyo abeera mu bimansulo." Ebiseera ebyo ng'alina ne zidred Zigi. Kati nagamba nembuuza Zigi, nembuuza yono Zigi nti ee. Nagamba, "Mwana, tubeera wali eri ku Geka." Twasasulanga na fite ng'akusasula ekyebiri, simanyi bakayita kakyako, ng'ogendayo n'okola ki buli gwoyagala gwokola ki gwokwatamu mu kyebiri. Eh, mbu bakutwala mu VIP, mbu ogendayo n'okwatamu kyebiri. Walingayo ka flat awo awo ku Geka, kaliko ka flat. Kati waneeno mugundi mu ordinary mwe abaana beyambula awo bweyambuzi bwosiima okwatangako kwali nga kuwalwasa ng'ogenda n'okwatako lwasa. Kati oba ng'osiimye ng'otegula, kati ate oba ng'oyagadde eri osasula kyebiri VIP gwoyagala gwokola Naye ki. kukyeka Zigi yakuyizangawo buyi? Yakola ki? Yakuyisangawo? Ate kati nze wemba ngenze eyo sigenda nga agenze wa Zigi. Aa, nze mba ngenze byange. Ne Zigi tala, Zigi yalinga MC ng'era jana bagamba obwana bubwo olabayo akaana biki biki ne kasooka kajja ne kajjako akalega ne babalya wa gwe tonziyita Zigi gwe. Bali abaana baali gwe abaana baali beewunda. Gwe wali olabyeko akasunsu ka wansi awo? Omwana nasala, gwe omwana nasala akasunsu, tola nti musala akasunsu. Waliwo omusambi w'omupiira eyali asaze akaviri bwe kati nga kalinga kaleine, oba yali mu World Cup ki oba yali AFCON, yali mufirika naye ng'alina akaviri okuva wano we kati nga kali kamu, ng'omwana asala akasunswe nolaba nga yasaze akasunsu kokka nga kaleni bwe kati kasunsu. Akasunsu akasalawa? Ate kati akasunsu wawe omanyi mu private parts. Eh, gwe teebereza gwe weekuba ekifaananyi nga private parts bagisaza akasunsu. Ah. Ng'asaze ekimemeya. Eh, akamemeya. Aha. Tetwali tumanyi nti kasunsu gwe Kati akamemeya. Omumala okugendayo Aha. Sebo weebase, ayo entebe y'abakasitoma. Anti banne twabagaye tuli mu kunyumyamu nga wetukola, eh? Gwe Akasitoma we bajja Akasunsu, gwe. wetunyumyamu. Mwana waffe, eh, ontuuyanyiza akasuusu ka Medi ngaani kazigi mwana waffe. Kati owakasusu gwe wasinga okwagalamu? Eh, gwe. Ah, mwalimu abakasunsu, mwalimu abalinanga zipini, naye munaye bangamba okwatako nagana nengamba nze sijja kukwatako. Wali otya? Wali muto? Nali ate era nali nkyalimu naawe, nali nkyali ebyo ebiseera nali nkyali, naye akasunsu nga nange kenyini neetya. Era nga manyi n'ekivulu nga ntuula eri mabegabega, naye ng'obwana bujja ne bubayitamu awo, bw'oba oyagala wayo olwasa n'okola ki, n'okwatako. Kati bw'okwatako ng'omuwa olwasa. Omuwala yenyini gwowa olwasa oba wamanyi? Omuwala, ezo ziba za muwala. Muyingirira 5,000. Kati bwe muyingira mu 5, ebisigadde biba byabali. Bw'okusasula ebiri, era bagamba VIP waggulu 20,000. VIP. Ng'okwata ku 5 zo ng'ongerako ogumu ekitundu. Okuyingira kwa ku mulyango 5,000. Kati gwe okuyingira, gw'otuuka munda, ebiri giba plain ng'ebiri, ogende mu VIP okwateko gw'oyagala gw'okola ki? Wagendako mu VIP? Saatuuka nawe, simanyi nabifaanana. Kati nakoma wano wo, kankugambye nali neetya nange kennyini. Gwe nali neetya. Jjukira neyantwala yanyingiza buyingiza. Yali Sharifu. Sharifu sawa zinaani? Sharifu ye simanyi, yali mutabani wa gundi oli, sijja mwogera mu gundi mu kamera, taata we yali munenemu. Kati Sharifu ye yatuteekamu ssente ne tuyingira geka. Kati ate awo bwe baba bakuyingiza oluusi oba tolinaamu, ng'oba tolinaamu. Kati nga gakubye, ate oli yali maneja wa Washing Bay, kati ng'ayinza obasasulira. Ate ku Sande nze saatera kukyapanga nnyo. Eba weekend abakasoma tebabaayo, kati n'atuyingiza munda mu geka omwo. Kati ate enkeera amugamba, ye nabadde njagala kukwatako, nangamba lwaki tewansabye lwasa? Naye kati ne tugamba, tugenda kuddayo, tugenda awo nawo twagenda owulira nti, ekyabadde ku geka baayodde. Saddamu gendayo. Kasa bagamba nti, ekyabadde ku geka baayodde. Akamotoka kalamba, ebisajja by'embuto, ne ŋŋamba wangi. Kati gwe basobola ogamba nti bayodde n'oddayo. Ng'abantu baddayo batugamba wano, ate tebayoola ne baddayo. Anti ebyo bayoola ne baddayo, abo simanyi byabwe, naye nze ebyokuddayo ebyo ffe abamu twali tutya kamera, twavanga mu famire zaffe nga tetwagala bamanye bye tubeeramu. Kati nga bagamba bakuyoledde mu mabiito oba mu gundi. Abamu yadde tuba mu ghetto naye tulina abazadde nga babitiibwa. Kati nga wulira nti mu gundi, olaba ate nna kati lwakuba nti kati kamera nyingi. Naye luli zaali ntini nga ne bwe muyingira mu gge teri yakola ki? Naye kati kamera, ha, buli n'omwana omuto w'emyaka 10 aba ne kamera. Batugamba ennaku zino tokola ki? Banyumizaako mbu otuuka bagamba jjako kamera. Owa mugeka. Geka anti ebiseera ebyo simu tezaalinga nnyo gundi. Ebiseera ebyo simu tezaali zino. Recording osasula mmeka? Okulikodinga ng'ani akukkiriza olikodinga? Recording akasunsu. Tebasobola. Wali tosobola likodinga kasunsu. N'essimu bagamba tojjaayo simu. Era awo oyingira nga simu yo obeera nayo mu nsawo. Wositula nga wali walingayo amagye gazigi gennyini nga wokwatira mu nsawo bw'oti n'ojjayo essimu, either nga bakukubidde n'ofuluma wali eri. Olina w'okubira essimu, si byabeera awo okwate akasunsu k'omwana, okwate akamemeya, omwana yawunda akamemeya ke. Gwe omwana yakubako tatu bw'ati n'akolawo wali eri gwe ng'oleeta mbu omukuba kafaananyi. Era singa baali babikwata. Simu zaaliwo ezikwata naye nga tebakukkiriza. Bw'olugyayo essimu n'okwata, otandika onyiga ng'oli agamba ssebo badde okuba esituka dda wali we bakubira essimu. Kati ebyo ebiseera gwe ng'obeera sayidi ki? Nze nali nsula Kayanja awo. Nasula eyo wansi Kayanja awo. Ku Lubiri wali ng'osala ekiro ekyo? Naliyitanga waneeno, waneeno wakaya ku kyaki ya Pasita Kayanja waneeno. Awo nga bwe basima biki? Wali eyo wansi gye wokkiririra awo gye nali nsula eyo wansi. Nga ku St. Lawrence. Aha, naye nga siyita ku St. Lawrence, mpisa ekyo ekikubo ekidda ewa Kayanja, n'odda eri nga adda ku Papapo, kati waliwo awo ekikubo ekikirira awo wansi enyo, waliyo ka poliisi eyo ku Kayanja. Abaana tebabateganga mu kkubo. Abaliwa? Ah, ate abeeyo baali nga basobola. Abaana ba Kisenyi we wali era wafu, ng'olaba ne bembeera nabo batya, bagamba, "Yii, mwana gwe osula eyo?" Ne mbagamba, "Iye," naye nga ku bo tekuli amanyi gye nsula, nga bandaba bulabi nga bamanyi nti gundi asula Kayanja, era ne baba bannonye balaba nfulumayo bufulumi, tebamanya nti gundi asulako ogwo omuzigo aa. Ampadde olugambo mbu wadeetingako ku celeb. Eh, celeb muleke, ebya celeb biveeku. Celeb ali bibye, nange ndi byange. Celeb. Ah, celeb namudeetingako gyali. Eh, gyali n'obwa celeb bwe, naye muleke, ebyo tubireke, ebya celeb tubireke. Ye yemanyi celeb gyali n'emikwano gye gi celeb ginne gyemanyi. Ate ebiseera ebyo nali ninamu n'akasente, naye eh, byaggwa. Ebya celeb tubireke, sagala abeere eri ate mumaleko emirembe. Tokitegeera? Celeb kyono. Ah, celeb gyali, muleke, yali eyogerako. Eh, ate munne gwe yali abeera naye celeb nnyo, simanyi agenda oba yakola ekivulu oba tanakikola guno omwaka. Eh, Waliwo mubakoze ebivulu guno mubakoze omwaka. ebivulu guno omwaka, oba yakoze oba tanakola, simanyi oba yakoze oba teyakoze. Baali babeera bonna. Musajja mukazi? Bonna. Ate osobola odeetinga omusajja? Anti ŋŋamba kyaliwe. Bonna baali bakazi, baali nga basulanga basatu, nga bonna ba celeb, naye omu yaba yewaggulako ye mulalamu. Saba oyagalayo ki? Gwe oli celeb, muveeko naawe. Celeb ali bibye, nange ndi byange ne celeb munne. Kati ate ono celeb munne omunene, yali omunene, ye tamanyi, naye nze mumanyi. Kati ate munne yamumanyi. Kati nali manyiko babiri, ono gwe nali ndeetinga ne mukwano gwe. Kati ngako kano ko akagenda okola oba kakoze simanyi, ku bibiri simanyi oba kakoze oba tekakoze. Nze nkimanyi kakoze, osobola okunkuba akama. Kakoze. Eh, kakoze ekivulu, simanyi oba kakoze. Ne Katikkiro yaliyo. Ah, sijjukira, simanyi oba tannakola oba yakoze, naye ndaba nga atannakola. Saa yasembyeyo okukola ekivulu. Yakikola ku Serena ne Hey! Katikkiro yaliyo. Hey! Simanyi Osobola okwogera erinnya lyogo, suubira abantu bajja simanyi gamba oba yakoze oba simanyi oba teyakoze. yoyo, oba yoyo yakoze oba si yeyi. Manyi ba celeb bangi abakoze. Eh, Eh? Celeb, eh, naye celeb munne gyali. Simanyi oba bebonga oba tebakyebonga, biri byaggwa. Omanyi kati ebintu ebyaliwo ate tetubyekola ki, tubireke nga gye byali, byaggwa. Eh, buli omu kati omanyi ensi, eh, buli omu emutwala bululwe. Manyi ensi ebanga mukoka, akacupa akalala akakasuka eno, akalala n'akakasuka eri. Kati buli omu bamukasukawa walina ogwa. Kati oli munne simanyi oba celeb oba akyali celeb, simanyi gwe nali ndeetinga naye, ate ye munne celeb nnyo nnyo. Kale. Gyetuli, oli otya? Tuli wano, omusajja ali mutuwa interview nga wakola. Naye mwana ono ate byabuuza, interview katugikomyawo. Interview. Ah, ah, uli ku Kayanja. No, nedda. Interview banaye kujjako emizindaalo gyo ngikomezaawo. Kuba kati- Kasabiriza ku celeb. Ah, ah, ekomaawo, kwata emizindaalo gyo.